Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifiro tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Tugenda mu ndobeso tutusibwa kuba naffe aba 7 up. Hello Nyabu. Hello. Nze bampita mukunja wa Beat FM mu ndobeso wano mu program sisimuka ku macha. Kale Nyabu nawe jebale. Kale. Kakati tabo obuzibu bwennina. Bwenjagala nyambe agenda nendeta omwana wa mukulu wange eka. Ankolerenga house girl okuba yali talina kyakola nga talina mulimu gwakola naye kano ne muleete wange ankolerengako emirimu gyeke ewaka. Nga house girl. Mwana wa mukulu w'eddala muli ba Luganda kuba yali talina kyakola ate nze nga ndaaga omukozi gwenyinza ate nga kuba nali musasula nga njagala musasula si byabwereere ate nga omwana ngajja omwana mukujja ng'atutegeera ng'angamba buli akooye okukola bw'akooye okukola obwasigala ayagala kugenda nemugamba kale bw'oba okooye n'omusasula buli kimu ekite buli kimu kyeyali amanda n'ekimusasula nemugamba nti oli wagenda okukola ki okugenda naye obuzibu bwenfunyamu mukunja nti kati kindabikira okuba nti baawange mwami Ssemakula yawasa omuwala oyo baawange akolera mu kikubo omuyita mwami Ssemakula akola muki mulimu ki mu kikubo ayinayo edduuka mu kikubo naye kyenteddemu mukunja nga kirabika nti omwami Ssemakula oyo yawasa omuwala oyo kuba mwami Ssemakula yakyukira ddala kuba n'olumu ntasula waka bwate bwati naku kati alwawo kati okubeera ewaka ekyenjagala okumanya oba ddala kituufu mwami Ssemakula yawasa omukazi oyo omuwala yaani omuwala ye Shamimu kati esimu gyompadde yaani ya Ssemakula ya Shamimu ya Shamimu kovyagala tubuuze kati gwonayogerako naye nze kyenjagala okumanya kimu kituufu mwami Ssemakula yawasa Shamimu kati njagala okumanya kale beerako ku simu tovaako halo nti beerako ku simu tovaako kale Halo Wandisebo oba esimu ye badde kyerimu ekikwakwaya esimu yange ng'ebisitede ekiko obuzibu kati ompulira wangi kati mpulira gyebale wangi ono njogera ne Shamimu Wandisebo ono njogera ne Shamimu yesebo kakati mwami Ssemakula waali mwami Ssemakula wani seba amwagala wani seba amwagala mbadde mwetaaga wani sebo nebane kakati gwe buli mukwano gw'omumanyi anti sebo olina kusooka kunnyonnyola nange nenkuddamu bannange kakati olyanza okumpa essimu nkukubire ye mwenyini yampa essimu nti nkukubire bwaba bwemba mwetaaga anti bakuyitaani gwamwetaaga nze Josefu wandi nze Josefu wandi sebo nze Josefu owaawa sebo ye bannange ng'ombuuziza ebibuuzo bingi obadde omwagaza ati nyabo saagala ombuuza ebibuuzo bingi obadde omwagaza ati
bino byakuduuka eno mu kikuubo bintu byakuduuka nze nange kati noze ngenda bivaako nange mbiteke zisijja kutawaana nammwe lwaki mummalako emirimu nkubuuza omuntu ali onzize nozize eri byakuduuka mu kikuubo oba mbivaako mbiveeko mumbuuza ebibuuzo byekasita bibye bikwata ku ye byakuduuka mu kikuubo kambiveeko tolomba bambi mukwano mbadde sikutegedde ate kakati sikutegedde naye kamukutwalire ssebo mbadde abadde ali mu kirabiro nga anaaba naye kamutwalire essimu ayogere naawe wuuno Alo. Sebo. Sebo. Je bali mwami Semakula. Sebo naje bali Sebo. Kakati. Ebintu ebyokuduuka tukole tutya? Bintu ki? Bannange. Siko watumiza ebintu eno side zo mu kikuubo. Ono si mwami Semakula. Ngamba sibitegeera. Oyinza otya okuba nga tobitegeera? Ngamba sibitegeera kwata kale sibinzo ngamba sibitegeera. Shamimu. Bani Sebo? No baba wa muno oli kundobe sone mukunja wabba Semakula musajja watu mufumbo mukazi wali eri abona wa baba wa muno oli kundobe sone mukunja. Tonsiruwalirako naawe nabba wa nnyoko. Kintabuli ky'omuzika ekisinga ku beat fama. Bannange. Nsogirabye. Bamututte dda? Abuuza. Ono Semuwemba kutokuta so. Omutera bannanga akkirize y'omwami bamutwala dda abasimusimu bali kuweereza bamikwano nze ebyaddala abantu ba famire kati nedda sikyayinza kuleeta muntu wakati kyesembereza bazaalika mujje mu kiko ekirala manye nti oyo mujja wange naye omuntu oyo yennyini nakukola ekintu weekityo olabye nnyo mukwano amufandi kuli rodi emakinde muli babi nnyo abasajja kyakola egino eddoboozi lyeka katono omusajja ne mu kikuuta alinayo edduuka teri Masemberiza n'abakyala nankuwadde omukyala omwami yamuveeko bamutwala dda aliveeko basebisebideni basazi mwamika mu bigino ebyangu bamututte dda mwami Semakula namba emu switaati enywera yirima tunda ewaka labirira baana bo mwami Semakula wali yagala alikomawo si bwe basoose okuzaako naye omwana yakusubutukidde emabega mukwano olunyumira bitabaalo ebitava mu makaago kyamali kyambadde alikosobola okwalinze basazi mwami